mukama kakano okukola abaana n'okukyusa amanya n'okukyusa embeera zaffe ya Yesu kakano buli kitangaala tulimu nnyo ayi mukama tukwebaza Yesu era mukama weekalisa kyova mu kintu mukama twongera okuyibwayo mubeera abatuukirivu n'okulwanyisa obulokozi watuwaayo mukama obadde n'ensi ekankana n'esaasagala tujja kunoonyereza ekitoko eky'obulokozi Yesu era mukama tuyambe eke mukama okugirirayo mukama niye mukama tunyweze ekigambo kya Katonda wamu n'obulokozi tukusinze bakalonda ayi mukama mukama bujjula okusinza ayi mukama si okusinza bakatonda abalala naye gweka Katonda wa Isirayiri owa Ibulayimu Isaaka ne Yakobo batujja mu kitabulo taata tukweka amafuta Yesu tutuzeemu amaanyi ati tukola mukama batukwisiddwa era tujje mukama tulina omuliro ogwako oguwungujja tubeera abakazi n'abasajja ngayinga eriya bwe yali natuli ba muliro mukama tukwebaza buli ngeri Yesu kusoma mukama tukusabidde kule Yesu ngaleza abantu kwaya kumugalondo obutuufu ekirumira bakola emirimu mingi ne kwaya yaffe eno tomulimungalwaddange bano balina abaana ne bajja n'abaana ne basinza onde mukyala mawa n'abalala mwenna mukama bwe omukisa olw'ekyo era mmanyi nti engule yawe eri banene mu ggulu kati oluganda gwakyaliyo nga weekwatakwata njagala naawe ove mu kwekwatakwata okwo odde eri Katonda nate kale njala okubaniriza nate mwebale nnyo okujja kusinza olunaku olwaleero ate tubaza mukama nti sande eno ebadde yanjawulo kubanga obudde obubaddemuko akabugumubugumu so kiri bannange zirisana zino zibadde enkambwe ennyo nga tujja tukiribira naye mukama n'atuwa amaanyi tubaza mukama olwaleero era nate n'abaana baffe abadde mu masomero tubatukubira okubaniriza mubera okukomawo abayizi tumanyi tuno mwakoze bulungi era tumanyi tumagere mu bibiina ebiddako si bwe kiri bannange tunagenda kugenda mu maaso kanisa yaffe abantu bagenda mu maaso tulwadde mabega mukama yeebazibwe nnyo njala okubuuza ekibuuzo kino ojja kusa bikibuuza bannange bameka abaasaba mu wiiki eno nga wafuna obudde oba olunaku n'osaba mu budde n'otwala akabanga n'olunaku olw'okusiiba mu wiiki eno ewedde kanaba emikono gyammwe waggulu emikono byagirimu abaasaba nga wafuna obudde n'osaba n'ogamba nolwatu obuwaddeyo nja kusiiba dde emikono gyaffe waggulu tulabe 1 2 3 4 5 ate abasigadde mulimu ki Joseph kiki wasiiba mwami tebe mukama yeebazibwe ssebo kakati ntanze okukakasa nti kireka nabatasaba nabatasiiba bwe balemesa omulimu gwa mukama ogenda mu maaso beebano wiiki eyaggwa twatulina okufuna amabaati gaffe okuba tusereka akasolya akali wansi the lower roof ne akazimba akali emabega woltad tukakiyite bwekyo naye Uganda Bank netukubira esimu egamba bane mutusonyiwe nnyo nti bafuna ki order nga kinene kya ttani 30 ky'amabaati kati babasaba obutono nabagamba ffe tulindeko paka enkya ekya si balaza ekya yebalaza bagambye enkya ku mande tukalinde kati omanyi bwobeera omutono era obeera mutono naye omunene abeera munene si bweki mukama naffe atuyambe tukole ki tugejje tugaziwe mukama yebaziwe oluga tukwaniriza nnyo okusako omunaffe leero beomu kubasereka ekkanisa yaffe onosoberako emega osabirawo mutungo mukama yebaziwe nnyo naye twebaza Katonda nti newankubadde nga bwewataako tegajja omulimu omunene gutandisa okugenda mu maaso okusereka ekkanisa babeka abalabye ku bifaananyi oketwatuweereza ku masimu era babirabyeko niye nga tumwogera tumuddamu ku WhatsApp mpeereza ebifaananyi tiraddamu omuluganda mwabangi mwagala bafumu wala okuddamu ekyo omufuulino yafudde kale nga kitalo nnyo
twebaza Mukama nti omulimu gwa Mukama gugenda mu maaso gamba nti amiina era ebibala byaffe weebiri awo akasonda akasooka kali waggulu era nabo okubikala balaliza okukayingiriramu nogaliza kubanga kagenda mu maaso. Mukama yeebazibwe. Tukkiriza Katonda nti guno omwaka guno teguggwako tebakumaliza sereka nyimba ya Mukama. Okukkiriza kwaffe akati kanziremu mbazzemu amaanyi oba mbasabe nate otera kuwaayo kukya kusereka nyimba ya Mukama. Twagala obukadde 50 abo okuba tugula amabaati kwebimaka tugyewo ebiri. Mukama yeebazibwe. Bwebanga weeyama oba tulema kweyama tubeera mukodo enyuma ya Mukama era ogenda mu maaso. Yesu yeebazibwe nnyo. Katukkiriza Mukama obukadde 50 awo bwetufuna ekikumi tuba kituyambye naye ataano tuyinza okulaba tunyigiriza tubanga tugenda mu maaso tubanga tusereka ennyumba ya Mukama bati ngagendako tukola ebiddako mpalampala. Mukama yeebazibwe. Kale asaba kugenda mu maaso okubuulira era okwaniriza mulirwana wange Alex tuyamuhiika tuwire ku mukono. So Alex musajja omuneiba waffe wemusiro wenyininyini etweraganye atukolere okwata ategaseeko ku Sande eno tufunidde omukisa gwa njawulo nnyo. Njagala tudde mu kigambo kya Katonda muza kulanya olina Bayibuli. Kale tubasabye tubasibe wiiki eyaggwa naye mubuuza olina Bayibuli. Naye balina Bayibuli naye mwabooluganda gwe omwatasaba gwe omwatasiiba era ne baba entugiina kakati gwe n'okikola otya ekyo kyekutwala okuwazzamu amaanyi ku Sande tujja ne Bayibuli zaffe zituna kutubeera mu ngalo wadde nga ziri ku masimu oba ku iPads. Mukama tuna tuli nazo mu mikono gyaffe. Tuli mu mwezi bwe tuyita ogwa December mu mwaka ogwa Gregoria oba Grigori era nga mu mwaka 2023 gwe gufundikira omwaka gwonna omulamba. Naye gwena tukimanyi nti nno tuli mu mwezi ogw'omwenda ogwa Bayibuli gwa Kislevu okusinziira ku byawandiikibwa. Naye mu mwezi guno ogwa December ebigenda mu ggwanga bibeera bingi ddala era nga mu byo mulimu kibata Sebukkulu era nga bo bagamba Sebukkulu bweri kubanga baagala okuba nti bakuza amazaalibwa aga Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tugaanyi Yesu yazaalibwa naye nga obudde bwabakutte si bwe bw'oli mu Bayibuli nga bwe tugisoma. Era guno omwezi twala okwewaayo okuyiga ku Yesu ono mu buziba. Lwaki? Kubanga Yesu ono bangi tebamutegeera duli naye ne kaakano bangi tebamumanyi. Bawulyamuwulya nti Yesu Kristo gy'ali yazaalibwa ne bikomaawo bwe bityo by'olubalaato. Naye Mukama ayagadde akaseera kano gwe nange tuddemu twetegereze Yesu ono y'ani era Yesu ono kikyasobola okukola oba kyatukoledde ffe abakkiriza Kristo ng'omulokozi Yesu. Omusajja omu mu budde obuyise byawandiikibwa ye yagamba nti Yesu ono bangi tebamutegeera kubanga tebamanya nti Yesu mwana wa Katonda. Era abantu bangi balaba Yesu nga ali awo bw'atyo wagamba nti Yesu yina amata mpaayo amata oba mpaayo engatto zigenda okwambala kusaba busabi bamuwa amata basi bamuwa olugoye lwayambadde ebisikadde weewaawo oba naalikukwata lokose kakati Yesu ow'ekiko ekyo siko tugamba olwaleero tutuganye Yesu addamu essaala zaffe naye Yesu takoma kuwa buwi mazzi ga kunywa oba okuyita ebibuuzo oba okufuna omulimu oba okusereka ennyumba yo. Yesu gwe tugenda kwenako olwaleero ye Yesu ono omwana owa Katonda era nga ye Katonda nga ye bw'ali ng'omuntu. Guno mwezi gwa December abantu babeera mu mazina abantu babeera mu kutacyanca tuganyi si kibi naye obuzibu ekigendererwa kyabwe ekya Yesu wasinze oyo kyanjawulo nnyo okugeraageranya n'ekigendererwa Yesu mwana wa Katonda kyajja okukola. Kino kankiddemu era mbenga nkikkaatiriza nti kiggwanidde ggwe okusukkulumya ku Yesu oyo akuwa emmere gy'olya n'omusembeza mu bulamu bwo ng'omwana wa Katonda ate omulokozi wo ggwe.
Lwaki? Tewaliwo obulokozi bwonna okujjako obuli mu Kristo Yesu. Abalala bonna tebalokola. Essente zonna zigenda kukulokola. Ettaka ly'olina ddungi naye ligenda kukulokola. Emmotoka gy'ovuga nnungi weewaawo naye tigenda kukulokola. Naye alokola tumanyi yaani? Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Era omutwe gwaffe lwali guli nti Yesu mwana wa Katonda. Kamati amiina. Bangi bamuwakanya. Gwe gamba haja olwaleero nti Yesu mwana wa Katonda olabe. Anya kugyojjambia. Otandise okuvvoola. Oli nabbi bunnabbi awo wakoma. Era bangi Yesu bamanyi bwe batyo, amadini mangi bamanyi bwe batyo. Ne bana abalala basamize bamulaba nga bulabi bwatyo. Abatakkiriza bamunyooma. Era abasajja Abaruumi abamukobera ku musalaba e Gologoosa bali basajja banjasa biggu. Era bo nga balaba Yesu ali bwatyo bwatyo. Y'omu bw'okwalabira ku musalaba n'okomerera n'otambula n'ogenda ewuwo. Naye Yesu Kristo yakakasa nti ye mwana wa Katonda. Era njagala baleetedemu amaanyi. Oyo okunyooma nti walokoka ayinza okyogera wali toyinza kumuddamu mu mutima gwo kyetwale nti kyolina kyakyo kyennyininyini. Yesu ali mu mutima gwo ye mwana wa Katonda. Era Yesu oyo alokola akyusa embeera. Era Yesu oyo atuviira mu mbeera zo tubeeramu kubanga ye alina amaanyi era ye Katonda. Mukama yeebazibwe. Yesu ki? Katonda. Tugenda kukiraba olunaku olwaleero. Era njagala omanyi kino bino ebikujjuka bigenda mu maaso. Wadde ng'abantu bakola bino bakola biri simanyi pata wali biki bagenda mu disco. Tobakkiririzamu babulimba mbu babasinza bagala kuwa Yesu kitiibwa. Naye ng'ate byebakola tebikwatagana na Yesu kuba ekitiibwa kye. Era ebiseera ebisinga obungi bavoola buvoozi. Ku Christmas banyume okusinga obungi, ne balya emmere esinga obungi, n'okubba kubeera kungi kuba bayagala ssente. Agenda bw'atakalemu apepeeyemuko katonotono. Naye Yesu Kristo ye mwana owa Katonda. Pawulo yawandiika mu Bakolonsi essula ey'okubiri ennyolo 9 n'agamba nti mu ye mwe muli obutuukirivu obwa Katonda. Nti mu Yesu mwe muli obutuukirivu obwa Katonda. Era bw'ova ku Yesu teri butuukirivu bulala, teri bulokozi bulala, teriyo kunulibwa kulala wadde okunigibwako ebibi, tekuliiyo. Era ffe tunywereza nga tukakasa nti mu Yesu Kristo mwe muli obulokozi waffe bwe twetaaga ebiseera byonna. Nyala obikole babbi Oluganda mu Bafiripo essula ey'okubiri olunyiro lw'omukaaga tusomebwamu ffenna. Bikula Bayibuli Abafiripo suubira Bayibuli bwe zitambula bannange nyala ziwulira temutunuulira nze mukule Bayibuli. Abafiripo bano balabye essula ey'okubiri olunyiro lw'omukaaga. Bayibuli egambye bw'eti, oyo bwe yasooka okubeera mu kifaananyi kya Katonda teyalowooza ku kintu ekyegombebwa okwenkana ne Katonda. Teyalowooza okwenkana ne Katonda. Oyo ye Yesu gwe twogerako nako olwaleero. Era Yesu ono ayogerwako mu Bebbulaniya essula esooka. Tugereko ne mu Bebbulaniya katono nnyo. Abebbulaniya tukule Babuli zaffe bannange abooluganda temutunya kutunuulisi wano. Manyi bannabbi b'obuni babo tebaatandika. Abooluganda tebabikola Bayibuli zaabwe. Abebbulaniya essula esooka olunyiriri esooka olwokubiri n'olwokusatu bwe luti, mu nnaku zino ez'oluvannyuma yayogera naffe mu mwana bwe yassaawo okuba omusika wa byonna era gwe yatonza ebintu byonna. Olwokusatu, oyo bw'ali okumasamasa kw'ekitiibwa kye n'ekifaananyi kye ddala bw'ali, era bw'asitula ebintu byonna n'ebigambo eby'obuyinza bwe, bwe yamala okukola ekyokunaaza ebibi n'atuula ku mukono gwa ddyo ogw'obukulu waggulu. Yesu Kristo bw'atyo bwe yali. Yesu Kristo ono ye mwana owa Katonda. Bwe yajja ku musaalaba n'afiirira gwe nange
bw'amala emirimu gyonna egyo n'atuula ku mukono gwa ddyo wa Katonda Kitaffe Ayinza Byonna. Kino kyonna kiraga nti ono omusajja otuweerako olwaleero Yesu Kristo mwana wa Katonda. Era omubulizi w'enjiri Pawulo ayogera ku ngeri nnyingi nnyo ku musajja ono Yesu omulokozi waffe nga omwana wa Katonda mu ngeri nnyingi nnyo ddala. Waliwo omusajja omu bamuyita C.S. Lewis yali mu Amerika, ye agamba nti bw'ozaala ekintu kikufaanana kibeera nga ggwe. Era n'agamba nti omuntu avaamu baana, tavaamu nfudu, naye avaamu ki? Baana. Kati bw'abanga avuddemu baana, tugamba nno omwana alingaani kitaawe. Omusajja omu yali musajja mukambwe nnyo, yalina abaana baali 7 nga si balalu balwadde. Kati omusajja mu busimu obungi n'agamba mutabani n'agamba gwe mbwago wabaaki? N'agamba taata nga kino kya nnaku nnyo kubanga bwe banga ndimbwa tewaliwo okubuusabuusa. Naye tera kyamisana kwolwo. Yakola ki? Tera kyamisana. Naye ng'amutegeeza bwe banga okakasa nti nange ndimbwa, ekitegeeza naawe wandibanga. Abazadde tukendeeze ku bigambo byaffe. Abazadde Mukama yeebazibwe. Mukama atusaasire, Mukama yeebazibwe. Kati omusajja agamba nti nno omusajja ava mu mwana, era n'agamba nti nno amagi ag'ekinyonyi bwe gaba nga gabiikiddwa enkwale, bameka bamanyi enkwale? Bameka bali bagiriddeko? Kale sobalidde ku nkwale. Enkwale, eggiri enkwale livaamu nkwale, n'enkoko livaamu nkoko, embaata livaamu mbaata. Ne bwamukwedde ng'olusa embaata esobola okwalula amagi ag'enkoko naye gasigala ga nkoko. Mukama yeebazibwe. Kati ne Yesu ono mwana wa Katonda kitegeeza naye mwennyini mwene Katonda. Mukama yeebazibwe. Mu Bayibuli tulina ebikakasa bingi era ngenda kubyogerako olwaleero nti Yesu Kristo mwana wa Katonda. Wadde nga bala batuwakanya nnyo ne bagamba nedda oyo yali nabbi bunabbi, oyo yali bw'ati bw'ati, yali mubazi n'akomaawo, oyo yali mwana wa Mariya ne Mary wali kituufu. Naye ng'enkomerera byonna yali mwana wa Katonda. Yesu yalina okuyita mu muntu, naye jjukira nti ensigo ezaatekebwa mu Mariya tezaali za muntu, zaali za Mwoyo Mutukuvu bwe tugamba. Kati ekyo ne kifuula Yesu Kristo omwana wa Katonda. Naye awulibwa ku bantu abalala bonna. Era y'ensonga lwaki Yesu Kristo bwe yali mutukuvu yasobola okuba nti atuukiriza ebisaanizo ebisobola okulokola ggwe nange. Lwaki? Yali mwana wa Katonda, yali mutukuvu. Era ye Yesu teyalina kibi kyali walina akatono. Ngezaako okufumiitiriza Yesu omusajja n'atambulira mu Yerusaalemi nga akola ebyamagero ng'abuulira enjiri. Nkakasa nti Yesu ono baana bawala bali mu Yerusaalemi balina bamutawaanya. Tokirowooza? Muwala akyatandiragadde muvubuka mbulakalevu nga yenna ebyamagero abikola, musajja alabika bulungi. Aliwa? Baali bwe bali. Naye Yesu Kristo teyakkiriza kwonoona mu maaso ga Katonda, kubanga alina ekigendererwa okubeera omulokozi w'ensi zonna. Era Yesu Kristo n'akuma obutukuvu bwe okutuusa okufa ne mu bulumi obungi ku musaalaba. Yesu Kristo teyayonoona, teyavuma, teyavala muntu yenna, teyanyuma muntu yenna, naye yakkiriza Kristo okubeera omulokozi. Yakkiriza Katonda kitaawe okumubeererawo mu mbeera zonna. Kakuzibu omanya Oluganda, oyinza okuba oyita mu mbeera nga nzibu nnyo nga bw'oli wafunda, era ng'ogamba wano wanayitawo watya wano olwaleero. Nyina okukakasibwako olwaleero nti Yesu Kristo ajja kunyigawo awo awafunda oyitewo nga weeyisaawo Yesu ku musaalaba naawe akyasobola okuyisaawo. Yesu yakola amakubo. Olunaku olwajjo
mukyala wange yataddeko puroguramu y'okumakya yakayiriyiri tunogende wakiso tumugamba ne maama osiwangambidde nga obudde bukyali neteekateeka abakyala bamanyi okulemerako abakyala mukama yebazo naye tuguma twagendayo kyeyagalire netuguma mwamitema mukama yebazibwe kakati naye nga kira kyekimu nabanyala okujja wano nebyafigana mu maaso olwo n'oluganda yabadde ampise ku babadde baleeta omwami awaka muganda waleeta omwami awaka naye omusimu olina okubeerawo kati omukyalo ono asinza butagenda kuba omukyalo ono atula ku kakaashi akazimba ekkanisa eno asobola mu kkanisa ndala naye nga mukwano gwaffe nnyo nfanfe kati nga abeera kiti omukono gye guli kakati ne tuvuga emmotoka kyamu nga mungi ku northern bypass ne tusalinkiriza paka wakiso nagaza okutuuka nga obudde bugenze kati era n'omukama kati okuva eno wakiso mu budde eno mubufunafune no wakiso yuniyo nvaayo nti okudda wakiso okudda ekiti mukama nampa amagezi nangenda ku gps ku simu gps google earth nenteekamu kiti ekimu nyabadde musabika pini mu luganda simu pini bagitwala mu luganda endagiriro y'ekifo kiriwo kiba bagita pini mukama naye bantu mwe temuli bangu mwina n'okulokukera ddala mu luganda munange nga nteekamu kapini kati pini bw'obanga ovuga eba ekulagirira 200 meters bibiri kyama ku mukono gwa kkono kilomita 6 ku mukono gwa ddyo kati pini netandika okuntambuza naye tukikiseera ngamba naye pini eno yandibanga nfere naye mukama nangamba wagambye nkulagirire kati nenguma naye mukama yeewonya okuva ewakiso munda eyo naye nkulaba nga ndi mu kiti nga mpise ku nyirinyiri ku nnyumba wenyirinyiri awo wenyirinyiri kati mwaba batabazesiga muzesige naye nga si yesu muzisiga nga pini zokkaye mukama yeebaze naye mukama yandikozesa nakola ki etuuka kikyeŋŋamba tino epini ataddewo ekkubo naye ate ekkubo erya yesu lisukkuluma erya pini lisukkuluma erya pini gwe nga weebuuza mukama akoze ntya ye wano njiyizaawo ntya mukama yekkubo n'amazima n'obulamu yesu kristo ye mwana wa katonda teriyo mulala yenna obulokozi bwonna buli mu ye kristo haleluya yesu kristo mwana wa katonda tugende mu maaso tulabe bimeka ebintu bikakasa 7 yesu kristo mwana wa katonda obukakafu obusooka nti bamalayika bayita yesu omwana wa katonda bo bennyini bamalayika si ye bantu naye bamalayika bayita kristo omwana owa katonda bayibuli egamba mu Luka 1:32 ngezaako okukozesa oluzungu luze mu luganda mangu naye kino kimbuuseeko mu luzungu lugamba he will be called great and will be called the son of the most high nti aliyitibwa omunene era omukulu era aliyitibwa omwana wa katonda asinziddwa obugulumivu mukama yeebazibwe malayika yagamba ono agamba Mariyamu muwala mbeerera amubuuza omwami nyakuzaala omwana naye alibeera mwana kikaaki watuluba ki namugamba ono ajja kuba munene era mukulu ddala era aliyitibwa muganda waliwo badde aliyitibwa omwana w'oyo ali waggulu ennyo era mukama katonda alimuwa entebe yani eya dawudi ki jjajjaawe mukama yeebazibwe kati bamalayika bewa obujulizi nti yesu kristo mwana wa katonda kubanga okyali eyo nga gw'okyabuusabuusa oba yesu kristo mwana wa katonda bamalayika bakyogera era ye mwana wa katonda obukakafu obulaga nti yesu kristo si mufere yesu kristo mulokozi ate mwana wa katonda ekitegeeza era ye katonda obujulizi obwokubiri bwali ku mukadde waffe yokaana yali yokaana omubatiza era omusajja ono yakola emirimu mingi nnyo okubatiza abantu mu biseera ebyo mu mugga Yorodaani naye n'omukisa omuggo gwe naguyimiriramuko
mu Isirayiri. Era omugga guno bangi bakkiriza Kristo ng'omulokozi waabwe. Era mu Isaaya, nabbi Isaaya emyaka mingi yali yalagula ensonga eno ekwatagana ne Kristo Yesu. Nja kubasaba tubikole mu Isaaya essula ya 40 tubikole Bayibuli zaffe bannange. Abooluganda temutunira tukole Bayibuli njala ebeere culture yaffe nga bwetwogera ekyawandiikibwa naawe otunulayo mu kyawandiikibwa kubanga bw'otunula bw'otyo omulabe wajja okukulimbira naye kibikula kikakasa nti kyekikyo. Kale Isaaya essula ya 40 batuyambye okutibikwa luli eddoboozi lyayogerera waggulu nti mulongoose mu lukoola ekkubo lya Mukama, mugolole mu ddungu Katonda waffe oluguudo. Buli kiwonvu kirigulumizibwa na buli lusozi n'akasozi zirikakanyizibwa, n'obukyamu buligololwa, n'ekifo ekitali kisende kiritereezebwa. Yekafuna otugerako olwaleero. Kati nabbi Isaaya ono ebigambo byayogera bino byali byogera ku musajja ono Yesu Kristo alijja okulokola abantu bonna, kubanga ye yali mwana wa Katonda. Kati Yokaana n'akiddamu mu kitabo kya Yokaana essula esooka 3:4. Muzungu negamba nti I have seen and have borne witness that this is the Son of God. Luganda negamba nti nange nendaba nga ntegeeza nti oyo yeki tudde mutyati oyo yeki ye mwana wa Katonda. Yesu Kristo mwana wa Katonda. Era bannenjala okakase nti bw'obanga wakkiriza Kristo omulokozi wo tobuusabuusa oba Yesu ye wuuyo. Bw'obogera ku Yesu eri abayita ba Yesu mu Brazil nga banne gaabwe beyita Yesu yerinnya lye. Naye Yesu twogerako yali mu Bayibuli. Ye Yesu ono mwana wa Katonda. Ye Yesu ono omulokozi eyalokola ggwe nange. Era Yesu ono yagenda okulokola amawanga gonna. Era omusajja Yokaana yali agamba mutereeze bannange amagenda gammwe wamu n'amadda. Era n'agamba mu Yokaana Luganda version Yokaana 1:34 lugamba nange nendaba nentegeeza nti oyo ye mwana wa Katonda. Yokaana n'akiddamu n'akikkaatiriza. Ekyokusatu ekikakasa nti Yesu mwana wa Katonda be baali ababuulizi b'enjiri aba Yesu Kristo, abayigirizwa aba Yesu Kristo. Mu Matayo 14:33 Bayibuli egamba nti and those in the boat worshipped him saying, truly you are the Son of God. Tima abaali mu lyato ne bamusinza ne bagamba nti mazima ddala oli mwana wa Katonda. Awatali kubuusabuusa baalaba ebyamagero bya Yesu, baalaba byebakolera mu bulamu bwabwe. Awaali omuyaga n'abukakkanya ne bamattira ne bagamba mazima ddala no oli mwana wa Katonda. Owooluganda bw'okyali eyo ng'eriyo omuyaga nga gukunta gujja gy'oli okuyimusayimusa, eriyo omwana wa Katonda agusobola era ajja gukakkanya wansi. Gwe tosobola nange sisobola naye Yesu asobola kubanga ye mwana wa Katonda. Matayo 16 neddamu n'agamba, he said to them, but who do you say I am? Simon Peter replied, you are the Christ, the Son of the living God. N'abagamba nti naye mmwe mumpita mutya? Era Yesu akubuuza gwe Yesu omuyita otya? Musajja ali awo oba omulokozi wo? Yesu ayakola ekigambo kimu nti ye mwana wa Katonda ate mulokozi. Bannange buli bwonna obukakafu bulaga nti Yesu Kristo mwana wa Katonda. Obukakafu obwokuna era kino nkyagala nnyo, nkyogera n'essanyu lingi nnyo kubanga teri muntu asobola kukola kino nga si Katonda. Era ensonga eno nti Yesu alina amaanyi okusonyiwa ebibi. Teriyo muntu yenna asobola kusonyiwa kibi oba okukijjawo. Teriyo sabbuuni ne waba ng'afaanana atya asobola okunaazaako ekibi n'akijjawo. Tekisoboka.
singa gwali bwe gutyo bamalaya bandibadde batuukirivu si bwe kiri era balitwongera okusaba kubanga ennaku zino mwabavuga emmotoka mujja kunjulira nabeera ku booda nti erudda awo ekisaasaawo mu kikaawo waliwo bbaala ennene ey'amaanyi ennaku zino era obudde gye bugenda bweyongera eyo obasanga basimbye olukala bwe bati banoonya abaguzi bamala bagenda ne banaaba ne sabbuuni si bwe kiri bafuuka batukuvu naye Yesu senga bamukowoola ajja kuba naasa ebibi byabwe gwe nange buli lunaku twonoona mu bikolwa mu birowoozo mu bwongo ne mu mitwe gyaffe naye bwe tukowoola Yesu Mukama aliwo ogwo gwansinze okwaka kwantawaanyizza jjo Mukama nsaasira sabadde wa mazima nalimbye eyo n'abalanga tuli babbi nga tukimanyika ntogerewe nti ogenze ku dduuka okuza ebintu omulimu wadda ka mitwalo 2 akw'eccengi n'akola ensomo tuli ku 3,000 n'akuwa 5,000 n'okiraba n'otambula oluvaawo naawe tasaanya kukyalira ng'akakasikayo ng'akabba anti banzibye ninawe oli mubbi naye otukowoola Yesu atusaasira era Yesu yasonyiwa ebibi ekkanisa yaffe Mukama atulase enfuna n'enfuna tulina okubeera ntwenenya essaawa 24 bameka bakimanyi mu kanisa muno okwenenya kwaffe kwa lubeerera lwaki kubanga tusobe ne twogera ebitatuuse ne tulowooza ebitasaanidde emitima gyaffe era saba Mukama agula emitima gyaffe bannange n'agamba kakandika naye Mukama atusasira busaasizi Mukama yeebazibwe Yesu ajjawo ebibi Marko 2:5 when Jesus saw their faith he said the paralytic Luganda, son, your sins are forgiven you. Yesu agamba nti bwe yalaba okukkiriza kwabwe n'agamba akonsibye nti mwana wange ebibi byo bikugiddwako. Ani ayogera kino? Ye Yesu omwana wa Katonda omulamu. Yesu alina amaanyi agajjawo ekibi. Abalala ffe tusobola bino mugamba tunomanyi amanyi ne mukatuliki katulanganye wa father ansaasire n'otula mu kagoli akaguli kale mwana wange okusonyiye naye nayo father naye asaana okunenya ebibi bye yani amusonyiwa ne popu yennyini asaana okusonyiwa ebibi bye tasobola kubyesonyiwa naye Mukama yekka yasobola okumusonyiwa ebibi bye. Mukama atukoola bannange okukakasa nti Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Eyokutaano, Yesu okuzaalibwa omuwala embeererwa kyali kyakaffe kyalaga nti Yesu Kristo yali mwana wa Katonda. Bayibuli tebetugamba mu Luka 1:4-5. How will this be? Mary asked the angel, since I am a virgin. Kinaasoboka kitya kino nga ndi muwala mbeerera? Malayika n'amugamba, Omwoyo Mutukuvu alikukkako era ofuna amaanyi agava waggulu gajja kukumaamira. Era Omutukuvu alizaalibwa era aliyitibwa Omwana wa Katonda. Twatugeddeko oluvannyuma ennyo. Era malayika ono akakasa Mariyamu nti waayi bino kyali awo naye ekigenda okugwako kya Mwoyo Mutukuvu. Era alikuvaamu ali mwana wa Katonda si mwana w'abantu. Wadde nga Yosefu yali omwami wa Mariyamu, Yosefu yali kifaananyi naye mwennyini Katonda yali nannyini mwana. Mukama yeebazibwe. Ekyo kyakolebwa nti Yesu alikuva buli mu ggulu agwebugwe pa agambe nti ndi mulokozi ani andimukkiriza. Akulaba ne kaakano bali nga azaalibwa Mariyamu tebamukkiriza naye awo kyandibadde kibi nnyo. Naye Mukama n'ayagala akisembeze kumpi tukitegeere tube nga tukyeyagaliramu okuba tukkiriza Kristo ono omulokozi waffe.
kyomukaaga Katonda waffe ono yennyini naye yakyogera Katonda kitaffe tulina Katonda kitaffe Katonda Omwana ne Katonda Omwoyo Mutukuvu naye Katonda kitaffe yakyogera kaati nga Yesu Kristo abatizibwa mu mugga Yorodaani era Bayibuli egamba bw'eti Matayo 3:16 ne 17 n'agamba nti ono ye mwana wange omwagalwa ennyo era mu ye mwe neenyumiriza. Ani ayogera? Katonda kitaffe yayogera. Kati bw'aba tunayogedde gwabuusabuusa kikyoliko ani asinga amangu n'ekitiibwa? Yesu Kristo mwana wa Katonda ne kitaawe mwennyini mu ggulu yakikakasa era Katonda waffe akyogera emirundi mingi enfunda n'enfunda nti Yesu Kristo mwana wa Katonda era ye Yesu Kristo yajja okutulokola gwe nange okumanya Kristo ng'omulokozi waffe. Omwezi guno ogwa Desemba tumala gatwalibwa mu tutategeera tugende mazalibwa ga Yesu va ku byanjwanjwa ndi mu byawandiikibwa. Yesu Kristo mulokozi era guno mwezi gwa Desemba mwezi gwa kwewaayo. Sigambe tolya nkoko yo nnungi mamitulira manyi okola enkoko ennungi ennyo ne mukyala n'ogirabako amalusu ne gayiika n'omira amalusu agataliiyo. Lya enkoko yo tugaanyi naye jjukira nti kiseera kya kudda eri Katonda. Gwe nange teri amanyi ali Yesu lwalidda eyinza okumala guno omwezi oba wiiki ejja. Bino okudda bino sibikujjuko genda mpolampola oluganda naye ekisinga obukulu kyonna okuba nti Yesu ali mu mutima gwo omwana wa Katonda. Era muzikirize mbasabe tuvuuname emitwe gyaffe wansi tuzibirize ku maaso gaffe. Njagala ofumitirize ekyawandiikibwa bitwogedde olwaleero obuno obuweereza n'ekigambo kya Katonda kino olwaleero. Weebuuze nti ddala Yesu ono mwana wa Katonda mutima gwange mwali? Mazima ddala Yesu Kristo ono singa akomawo olwaleero nandibadde neeteeseteese. Genda maaso oluganda weebuuza ensonga ezo. Olina okutereeza obulamu bw'omwezi guno gwa Desemba nga bagamba ebikujjuko ebitawedde ebivaamu okufa, ebivaamu obwenzi, ebivaamu bintu bingi ebyebivaamu. Mukama akukoowolodde gy'ali kubanga ye mwana wa Katonda yalina ekyokuddamu, yatusanyusa, yalwana entalo zaffe, yatuwa obuwanguzi. Njaludde muweeweeyo nate oyo obulamu bw'eri Kristo ono omwana wa Katonda omulokozi waffe omununuzi waffe. Oluganda yimusa ku ddoboozi weeweeyo eri Kristo Yesu. Endagaano yo naye gizza obujja. Tuli mu mbeera olwaleero ne mu mawanga ge tulimu olwaleero naye Yesu akomawo mangu ddala ayagala kusinkana nga weeteeseteese. Ensonga lwaki Kristo yafa ku musaalaba nga tayagala muntu yenagenda mu geyeena. Oluganda weeweeyo obulamu bwo awatali kubuusabuusa wadde n'akati. Kama tukwebaza Yesu. Toli musajja busajja, oli mwana wa Katonda ate ng'oli Katonda. Mukama twewaayo nate nga buli kinnoomu abatudde wano n'abali ku mikutu. Twewaayo gy'oli ng'amaka. Mukama twewaayo nga ekkanisa.
Kale tubayo nga omubiri gwa Kristo kyoli obeera omwana wa Katonda. Era Mukama onywerere mu ffe Taata. Ati naffe tukokusagaasagana. Naye Mukama tunyweze obulokozi bwaffe. Tubukwate ng'ekyatika. Tunywerere mu Yesu. Okukemebwa kungi. Sitaani akola obutaweera n'emizimu n'emisambo gye gyonna okutujja ku mulamwa. Naye Mukama tusazeewo naffe okunywerera ku gwe Taata. Wakati w'okugezesebwa, wakati w'okukemebwa, wakati w'ebizibu ebingi, wakati w'embeera enzibu nnyiri obulamu bwaffe, Mukama twewaayo. Mukama twewaayo. Mukama ekkanisa eno watwawula waffe omulamwa gwaffe gwera batukuvu. Ali ku kkomero ya lwonna tugende mu ggulu, si geyena muliro naye mu ggulu. Mukama asabire buli mukazi ali mu kkanisa na buli musajja, abaana ab'obulenzi, abaana ab'obuwala, abavubuka, ffenna Mukama tunyweze mu bulokozi bwa Yesu. Bangi bagenze mu geyena Mukama nga tebabeera mu makanisa ne batuula naye ne batanyweza ekyo Mukama ky'awa eky'obuyinza eky'ekitiibwa. Mukama tutambe tunyweze obulokozi bwe. Yesu onootera okudda tukimanyi bulungi, era obubonero bweyongera buli lunaku. Onootera okudda. Tugambe Yesu. Olw'ekigambo kyo ekikulu ekijjira emaanyi okutujjukiza omukulu wa Kristo omwana wa Katonda, era tukkiriza ayi kabaka bakabaka nti Yesu mwana wa Katonda, era tukkiriza nti yafa ate ku musaalaba ogw'omuwendo n'afiirira ebibi byaffe byonna, ffe tusobole okununulibwa okuva mu kibi, ate tusobole okuzzibwawo enkolagana yaffe ne Katonda. Tukwebaza ayi kabaka bakabaka olw'ekigambo ekyo, era tusalawo olwaleero n'ennaku ezigenda okujja tugenda kuva mu mbeera zaffe ezitali za butuukirivu, tugenda kuva ku mbeera zaffe ez'ebyonoono byonna byetutambuliramu, tugenda kwenenya, tugenda kudda mu kkubo ery'amazima, era tugenda kubeera n'obulamu obuteeka Yesu ku ntikko ey'obulamu bwaffe, okumugwereza
okumusanyusa okukola ebyo ebisaanidde etwala mu maaso ku lw'obulungi bwaffe kubanga awatali Yesu tewali kitusobola kukola kubanga lyekkubo ge mazima era bwe bulamu twewaayo gy'oli ayi kabaka tuukiriza ekigambo kyo eri emitima gyaffe kubwa Yesu Kristo mukama waffe tusabye haleluya haleluya katwebaze omusumba waffe olw'ekigambo ekyo kyatwada bakyagaleero ate twebaze Katonda nate kubanga amusobozesezza era oyinza okuba ng'ogyoli eyo nga tokkirizanga nti Yesu ye mwana wa Katonda ofuna omukisa olunaku olwaleero okwetwalira Kristo ng'omulokozi wo oyinza okuba gy'oli ku mukutu oyinza okuba oli masekkati gaffe oyinza okuba oli eyo mu mayumba agatulinaanye ng'owulira ekizindaalo kino olwaleero lwe lunaku lwo okwetwalira Kristo ng'omwana wa Katonda asobola okufuga bulamu bwo haleluya amiina twebaza Katonda oyo atusobozesezza nate okubeera nga tuuse mu kaseera kano akasaambisa eno kakasa nti okubeerawo okwe kutumaanidde twebaza Katonda nate n'olw'okuzimba okugenda mu maaso haleluya bw'oba tutambula mu kwakwayo okuddayo wuwo papa gitakaawo olabe ekigenda mu maaso tukeesaala nate ffenna katubeere obumu n'okuwaayo ku lw'okuzimba okwo kubanga ng'omusumba bwe yatwanjulira mu myezi egiyisekaawo nti okuwaayo kwe tuwaayo kati kwa saddaaka kwa kwewayo toyisobola kusonga awo be balina ssente teri alina ssente ziryawo nti zizo byonna mukama atuwadde ssente mu mbeera zaffe kiri eri okusalawo ki kye tunaakolamu mu ssente ensimbi ezo oba kye tutaakole kyetukola eri bwakabaka Katonda tweweeyo tulabe nga ekkanisa ya Katonda egenda mu maaso okuwaayo si kwa buwaze waliwo omukutu ogumu gwembera okuwuliriza ennyo ku rediyo kubanga ffe tetunafuna rediyo naye tugenda kufuna naffe rediyo naye tewali kawo buli ekikwakolagana tuwaayo ku lwakino muleete sente tebazikiza bakalikodinga kabeerako saawa yonna oba waddewo obujulizi obaddewo kiteri kuzikiza so simanyi kiriyo sente ziweebwayo ndowooza nobakabaka okugenda mu maaso oza ne rediyo kyeva ebeerako nayo tezikira so naffe tujja kuzikiza ensimbi byonna bye tulina bibeeri Katonda katweteeka ku kanisa ya Katonda tubeera tutambulira mu bwangu sinjagala okuyita mukama wange kanso Sharon ajje alina obubaka naye twagala leero nate okwaniriza abavudde mu holide abavudde ku ssomero mutuwulireko tubaanirize tubaagala tubeera wano nga tubasabira tusaba ensimbi netujja ku bidi netubaleetere tubeera wano nga tubalowoozaako mwebale nnyo mwebalire ddala era waliwo enteekateeka sinziggu ey'emyezi gino ebiri mubeereewo musobole okugibeeramu twabasabidde dda wano mukama asobole okubalungamya asobole okubakozesa asobole okubayisa mulide bulungi mubeere bantu balungi mweyongere omwagala okumuweereza yensonga enkulu ebabeezaawo nate nga betweteekerateekera ate ettaamu eddako so waliwo program ejja kubanga efuluma essaawa yonna mugyenyigiremu manyi nti mukama agenda bawo omukisa waliwo okubulira enjiri okugenda mu maaso kugenda ekamonkoole okutandika 14 Desemba omusumba Sendawula buli mwaka atwala ttiimu negenda okubuulira enjiri oba oyagala okubeera obumu ne ttiimu egenda okubuulira enjiri wewandiise tugenda tubuulira ekamonkoole embaale oba oyina engoye essente enkalu engatto byonna by'olina bwaba mutulina wodropu zaffe tuba tukola tuti nozahange obanga teguggwako ng'olugoye olukola bwoti olugoye tolwetaaga engatto noteri ng'omazeeko emyezi ebiri nga toyambala engatto togyetaaga tetujjaga tuwayo byetuteetaaga naye era kale byetutakozesa tubiweeyo bwakabaka bwa Katonda mukama anaatuwa omukisa Kanso Sharon alina ekirango ng'abakebezi bemutambuza tugenda okulabikako mu maaso ga Katonda nga tumusinza n'okuwaayo
akasawo akakakobe wetuteeka esente ez'okuzimba ntera okubeera nga ngamba ababalesebwa nange mpaka akasawo akakakobe ngende nako naye olumu nga ate tetwataddemu ki naye tuteeke mu kasawo ako twebaza nnyo musumba kubanga abadde ku ntikko ya kino ekanisa tazimba ye bweyatanga mu buweereza bwe siga nti yatandika bizinesi mwagenda okujja ensimbi agule amatambule kinedda ebyo abikolera ffe tusobole okubeera obulungi tusobole okubeera n'amaka wetweyagalira ate wetuweerereza ate tusobole okubeera omu nga tutambula ogenda mu ggulu akasawo akabbululu wetuteeka ekimu eky'ekkumi okuwaayo nga bwe tubeere beesigwa ekimu eky'ekkumi obulamu bubeera bukalubo embeera yonna naye tukimanyi nti era ne bwotakikola esente ne bw'oba olina mmeka era osigala ng'okyayagala tosobola kumala ebyetaago byo Katonda yekka Yesu omwana wa Katonda yasobola okumalayo ebyetaago byaffe amiina Mukama yeebazibwe haleluya banaye bwe muba muwulidde ekigambo ekyo bwe ŋŋamba nti Mukama yeebazibwe Yesu yeebazibwe nga twogera n'amaanyi Yesu yeebazibwe nnyo taata waffe aweebwe ekitiibwa banaye tweyanziza nnyo omusumba nze mbadde ndowooza nga nfumiitiriza tiddesembe ono kyetaagisa nti buli sande batubulire ku Yesu Yesu kyeki kuba tumenya emitima ne tuddayo mu mbeera eyo ey'okugamba nti nga sinnala okukuba nga naakalogoka nawulira kigambo kyekyo ku Yesu ekyakyusa obulamu bwange haleluya era nga nze kinoomu nakwatiddwako era nsaba nti musumba yongere otujjukiza kubanga bayibuli tugisoma naye somehow ndowooza oba tugetinga used twemanyiiza Yesu ne tuba nga twerabidde kikyali era nekyasobola okukola mu bulamu bwaffe ensonga enyimiriza wano ntono nnyo naye ate enkulu nnyo buli mukyala ali wano nsaba owuubeko buli mukyala ng'omanyi nti oli mukyala emyaka 18 n'okudda waggulu okay n'omwami ali wano ng'alina omukyala wanika oba wamuleseeyo ewaka oba waali wano amiina abasajja abo mbalengedde mwebale abakyala mwenna n'essanyu lingi nga sande ejja 10 Desemba sooka okube mu ngalo kati abo abakyala bakitegedde tuli wano tugenda kuŋŋaana nga bulijjo bwe tukola ne twogera ebitunyiga ne tezaamu amaanyi ne twewahaaga ne tulya ku mmere ku sande tuli wano tugenda kuŋŋaana twogere naffe twebuulirire nga bulijjo bwe tukola si bwe kiri ate this time tugenda kwebuulirira ti omukyala omugezigezi akola ki azimba ennyumba ye naye omusiru akola ki yakiyuzaayuza so jangu twebuulirire omukyala omugezi bwakola ki bwazimba ennyumba ye Mukama yeebazibwe wadde eyange gyeri naye mmanyi nti waliwo bye neetaaga okukola ki obutakiyuzaayuza sobola okusigala mu bufumbo obuweesa Yesu ekitiibwa amiina omukyala yenna ali wano atali ku mukutu gwa WhatsApp ogw'abakyala tulinayo emmeeza eri mabega wali bambi weewandiise bw'oba olina omutwalo guleete ne bw'oba togulina kola ki jangu tugenda kutandika okusaba saavisi bwegwa bweti twetegeke tunyumirwe Mukama yeebazibwe anaabeerawo waliko omukono haleluya amiina abakyala bonna abali wano naani omulala bwalina okuvuga emmotoka muleete kale tujja kwaniriza abaami tuvuge mu tutatuleeta abakyala abo twebaza Katonda olw'ekiranga ekyo era mu nteekateeka ey'omwezi guno nga mugambe omulaka tumutadde ku Yesu waliwo enteekateeka okuba nga tujja kubeera n'okusinza okw'enjawulo twayaffe ennungi etteekereteekedde ennaku ennyuvu ez'okubeera mubeera Katonda yakusinza linnya lya Yesu Lwokusatu nga nnaku z'omwezi 2 essaawa 11 ku ssaawa 2 ku Lwokuna nga 21 manyi nga bwe tuli manyi abamu batwagala nnyo okutambula tugende famire zaffe tujja kgenda naye ka tubeerewo ne ku Lwokutaano nga 22 tugenda kwera wano ekiro kyonna atusinza businza Yesu Kristo ali waggulu ennyo ne ku Sande tubeerewo mu kusaba okwo ffenna tufuba okulaba tubeerawo okukkatiriza ensonga eyo katuyimire ku mavivi gaffe twebaze Katonda olunaku luno
twebaza nnyo ayi Katonda okuwekisa weebwayo bino twebaza kubanga etukuwa biva gy'oli gwotuwa ate tukomyawo taba tukomyewo tulabikako mu maaso go tukwebaza olw'obugabirizi bwo tusaba kitanga ataggwaawo kulwekyo tuwaddeyo onenye omubi eri emikono gyaffe by'emibino gyaffe ayi Katonda wange oyongera otuwa omukisa ayi kabaka byonna bye tukola ayi kitanga ataggwaawo tukulaakulane tweyongereyo mukama ate era tusobole okweyongera okuwaayo olw'obulungi bw'obwakabaka bwa Katonda era mpa omukisa buli omu kitanga ataggwaawo asobodde n'abo abatasobodde kitanga ataggwaawo tukakasa kyogera tuwa omukisa mu wiiki eno tusobole okukomawo tulabikeko maaso go n'okwebaza era tusaba nti ebiwaayo bino mukama binaakola omulimu ogwo gwennyini bye tuteeka okukola ogw'okutambuza omulimu gwo mu kifo kino tukwebaza Katonda waffe n'olwa saabisi era nga tuva wano kitanga ataggwaawo twewongayo gy'oli gwe Kristo ayinza byonna kitanga ataggwaawo tusaba era tulowooza bulungi tikulina ntegeka nnungi eri olulula lwaffe era tufuluma wano mukama okutambulira mu ntegeka eyo gy'oteekeddeteekedde omulabe watasobole kutusanga ayikabakabakabaka tukakkana wansi w'omukono gwe gw'otulagirire obeere omusomesa waffe tusaba omwoyo omutukuvu abeere obulungamya waffe bwena bye tunakola wiiki eno kitanga ataggwaawo oweebwa ekitiibwa gwali waggulu ennyo oweebwa ekitiibwa mu maka gaffe oweebwa ekitiibwa mu mirimu gyaffe oweebwa ekitiibwa mu nsi yaffe ayi kabakabakabaka ate okutuusa tunasinkana sabbiiti ejja leka obulungi bwo bweyongere okwoleza obulamu bwaffe ogulumizibwe otenderezebwe kubwa Yesu Kristo mukama waffe tusabye twatule ekisa agaliza bano naawe ekisa kyamukama waffe Yesu Kristo okwagala kwa Katonda n'okussa ekiboko omwoyo omutukuvu era ffenna n'abooluganda mwesabira wiiki ennungi tubagala nnyo mukama abawe omukisa Amina.